disitulikiti y'e Kassanda yatondebwawo mu mwezi gw'omusanvu mu 2018 n'eweebwa amagombolola 13 ne Tawuni Kanso 3. Mu kiseera kino yayongerwako gombolola 3 okuweza 16 nga kino kitegeeza nti erina omuwendo gw'abalonzi 13,000 n'obugwamu. Ng'ebitundu ebirala ebikyatoba okukulaakulana, abatuuze b'eno basinga kukola gwa bulimi na bulunzi, so nga ababawangalira mu bubuga obutonotono okusuubula gwe mulimu omukulu. Abavubuka abasinga abatalina geetikka nkumbi beeyiwa mu birombe bya zaabu era nga guno nagwo mulimu ogumanyiddwa mu kitundu kino. Obutawukanako na baliraanwa baabwe mu bende Kassanda nayo bakaaba ekibbattaka, abantu bangi kye balowooza nti kibalemesezza okwekulaakulanya olw'okusula nga bakukonadde ngalumonde mbikata. Bano balumiriza nti bangi ku bakulembeze baabwe bino n'ebizibu ebirala bizze biggwawo nga bamoga era nga ku mulundi guno ababaka be banaaweereza bagenda kubalonda na bwegendereza obukira ku w'amayuuga asala olutindo. Batugereka munene ate nga ssente zakula esenga omukulembezeza atuuka n'akyusa mu ssente ne kizito wako zesenga nnyumirwa. Abavubuka baffe bangi balemeseddwa okukola si lwa kuba nti tebaagala kukola, ne wabula emisolo egibateekebwako naddala local governments gibalemesa okutandikawo emirimu. Amalwaliro ga gavumenti mu kitundu abatuuze bagamba nti okugendayo pozzi ng'oli abuliddwa zimutwala walala kubanga obutabaayo ddagala gulinga muziro nga n'abasawo okubasanga yeebassaala. Tugenda ku malwaliro n'otuula okuva ku ssaawa emu paka ssaawa musanvu tonalaba musawo, n'ekirwadde ekyakututeyo ne kituuka n'okubonera mu kulwali naye nga tolaba ku musawo. Bw'ogenda wane waffe Kawungeezi Health Center 4 tewali ddagala, bw'ogendayo bagamba genda ku famasi ate genda ku lifaane mu bende ekiregeza ebyobulamu biki bibi. Abantu 8 be beesowoddeyo okweyimba mu bizibu ebiruma abantu bano babituuse mu palamenti y'eggwanga ng'ababaka abalondeddwa obutereevu, so nga abakyala 5 nabo bazzenga bawera okuyita mu kifo ky'omubaka omukyala disitulikiti y'e Kassanda eterere. Njagala kukendeeza bwavu mu Kassanda kubanga naffe twagala Kassanda ebeere mu disitulikiti erina kyemanyikiddwako mu Uganda muno, nti e Kassanda bwe tuba twagala amatooke tujja gasuubula Kassanda. Njagala kuteeka nnyo essira ku nsonga z'abakyala naddala ensonga z'ebyobulamu. Isaac Kamulegeya nga yakwatidde NRM bendera mu Kassanda North, Bepone Simeo Nsubuga ayaayanira ekya Kassanda South wabula nga talina kibiina kwajjidde, bagamba nti ebizibu bye balina byebimu era ng'okubituusa mu palamenti kubulako kintu kimu batuuze kubayira kalulu. Tulina emiruka mingi nnyo wano mu Kassanda nga magwa nga temuli musobo lya gavumenti erya primary, so njagala mbangeze mu palamenti ya Uganda ogezaako kulobinga amasomero ago gabenga gajja era kyenneeyamye eri abalonzi nti bwe banzizaayo emyaka emirala etaano ngenda kwetera ekiteeso ekirala, nti ettaka lyonna lyonna lituyita public land bazoyita mayiro 9, bwe mba ndi ku mayiro 9 nga wendi ndiwo mu mateeka nga ssemateeka bwa Uganda etteeka ly'ettaka kibeera otomatic mbe nga nfunawo ekyapa. Bannaabwe abalala bo balowooza nti essira lyanditeereddwa ku mulimu gw'okusima zaabu kubanga gulimu abavubuka bangi ate nga basuubira eky'obugagga kino okuyambako disitulikiti mu byenfuna. Genda kubeera eddoboozi ly'abalonde mu Kassanda, tukolaganire wamu ne gavumenti tulabe nga waakiri abantu bano bafuna okuyiririrwa oba bafuna obuweerero ku bintu bye bakola. Okulima nako bano baagala okukussaako amaanyi era nga batutegeezezza butya bwe bagenda okukituukiriza. Njagala okuyigiriza abantu baffe nti tusobola okutagetinga ebibala ne tubifunire akatale ebweru. Abantu baffe twagala balaga bw'okola okoze otya n'okifunamu. Abalala abavuganya ku bubaka bwa palamenti e Kassanda South kuliko Michael Muhumuzo wa NRM, Frank Kabuyo wa NUP ne Sinan Kagwa atalina kibiina, ate Kassanda North eriyo Patrick Nsambo wa NUP, Dr. JB Sentongo wa DP ne Gerard Katumba ataliiko kibiina. Ku ky'omubaka omukyala Jen Nantongo, Rebecca Tukunda ne Fatina Nakazibwe nga bonsatule tebalina bibiina nabo beekansa.